na keme mula umpisa wubinga koye kwe kugenda chibu ya ganga wakunta efufu sila wana jendaga echireyo mumatumbi pawa mkange muze takusebi wata chitenge chakunyanja wempa manta viloto vya antisa kusabungu mye Gambo tia Luthi. Jende, gambo tia Luthi. Ndi bulu njenze. Otadeko omubiri we no nyirira. Wama. Pozo oli musama. Oli kumaja ukagavula. Nkulava. Dennis. Kichingo yogeranga adula. No, si kudula. Waliwo ekintu kyongo ino kyogerako. Omuntu osobola kyoga asina kugamba konti n'onyirira. Onyirira? Ekyo kunyirira kiveeko. Newe n'okwongereza omusama. Omusama olwo atakimanyi nti ndina omusama. So niwambadde simanyi nti kinakunyiza bwe kityo. Luthi, by the way, kansooko kubu. Weebalese nnyabo butampita ku mukolo. Then si mukolo kikweyogerako sewa. Ogw'embaga bangambye ogenda fumbi. Habla abantu baine ngamba ni ya bigambi evi. Goga nyinza obutamanya. Ogenda kwa tabuli kimu kyolina enguguzo zonna ozikube wakalimu. Habla banaye. Uli just mind nabasajja baline ngamba. Kati Kareem yabaddawo nalabanga gogo alina okutuuza muzina ensonga. Habla Kareem amanyira. Uli just mind nabasajja babeera n'engamba. No oli kyali wange. Mukwano gwange nnyo. Ate wamufunira kupate yange ensubi. So twenyumiza ebiriwo byonna byonna munyumiza naye nanyumiza. Nkimanyi kyaliwo era namulabira kupateyo. Kakitwale nti bw'oba wantemera ekkubo weebale taata naye kati bino bindekere mbikwasaganye. Ate wensula ebintu byange nembitwala ewa Kareem mba sikoze musango kuba ndi girlfriend we. Owulidde ssebo. Sitaina kuba ne baabasajja baaba nali mmeza embeera zimbakazi bokka. Kati we yabadde awo n'alabanga alina kuntumira gwe Dennis. Ng'olaba osobola okujja mbu oyogere nange. Oyogere nange ku deuki. Kati gw'osobola kuŋŋaana okukola kyenjagala. Luthi, nnyinza okuba nga sisobola kugaana. Naye nsobola okukuwabula. Ekintu kino ky'oyingiriramu tokimanyi. Kinene nnyo naye gwe okitunuulira just kungulu. Luthi, ekintu kino ogenda funa obuzibu. Toli ready. Tonatuuka mu sitayiro zino zifumbirwa. Ate oli muwala anyirira, oli muwala muto, wetunuulire ddala ddala. Okyafuna abasajja bangi ku kyalo kuno abagagga, abakola ssente zaabwe nga bo tebaagala kumanya biddirira. Neeno gy'ogenze ogenze kulumwa mutima. Omuntu gw'ogendako takwagala wuwe. Ate si ze sitayiro ezo ezimbu osimayanga kufumbirwa. Kareem tanaba kutuuka kuwasa, kufuna muwala mbu muteeka ki? Kumuteeka uwe. Ukitegeera? Kakati Dennis ondala. Ebbanga lye mmaze ne Kareem. Waba agamba mbu tanneetegeka. Simanyi tannaba kubeera ready. Sooke kuunyanga ffenna ategeere nti nze ndi ready. Kati oba ali ready, oba tali ready, nze ndi ready. Era ssebo toddamu kunnonyeza wange. Nze ndi mukyala Kareem era we twogerera mbeera wa Kareem. Owulidde ssebo? Mbu tali ready, biki biki? Yango omulumirirwa mwana wa nnyoko. Kyongo oyogedde kinene. Si kinene nnyo. Simba ye toba ng'oyisaawo naawe bubaka. Dennis toba nga naawe onkwana. Luthi, sigezaako kukukwana, sigezaako kukola ki. Ngezaako kufaayo. Olikyali wange.
Nze sinyinza obutagumiikiriza kintu kulaba kintu kibi nga kikutuukako. Okitegeera? Nze mba nnina okukugamba ekirungi n'ekikyamu. Kati nkubuulira, obufumbo tobumanyi. Okitegeera? Ate n'omuntu gw'oliko, mbutufu tunuulira Kareem. Muvubuka muto, akyali mu zino sitayiro z'abavubuka abakyakaze, kati gw'ogenda ng'omuteeke mu bufumbo, gw'olaba nti agenda kubeera mu bufumbo. Just kuteeka banneiba ku bunkenke, kutandika kulwanalwana ebyo, kujja bataasataasa, by'ebiki ebyo gwandibyagadde ebyo. Ajja kwagala amazzi agookya, tojja kwagala gafumbo. Nasi mani lwaki olina obuvumu obuyimirira mu maaso gange ng'ompoleza wenna olaga nti onnumiriro esooka oleke era lwaki nawe sikugatta Kareem okuba nti nalookingira Kareem naye nawe nalikugaseeko ne mubeera abo babiri n'engeri gy'oli nti gw'oli mukwano gwange gwe kankuleke gw'okola gwakumpagira mbeere na Kareem owulidde ssebo saagala onkyankala nye mbu ombuulirira kuba toli muganda wange owulidde then situale nti ngenze mu dduuka engoye zibaawo nnyingi n'ensibidde ku lugoye lumu ye Kareem nze lwe njagala owulira n'ogula olwo olumu togenda kuddamu ggula ngenza obutaddamu ziba ziweddeyo sinza okuba waliwo endala nenze nga nsibidde ku lumu lwe njagala Ruth kitwale nti nno kampuni nnyingi zikyaliyo ezikola engoye kitegeere kampuni nnyingi ezikyakola engoye ate ne botiki oyinza okuba nga wakava ku eno n'osanga endala ng'erina engoye za njawulo n'ogulaawo kitegeere so kati ekintu ky'oyingiramu mbadde nkusaba tekinabeera kikeerezi osobola okutuula wansi n'oddamu n'orivisinga buto kitegeere ne sitayiro zo si ze zigenda mu bufumbo tonatuuka kufumbiro wakere wamanyira kukeera wuwo n'ososola enjala zo kati mutuufu onoozisosolerawo omusajja alina okulya alina okukola ki kitegeera Kareem akimanyi bulungi ayinza okuba yina nekyatagana Kareem akimanyi oba yetanjagala nze mwagala ekyo takiriko kubetinga okitegeera kaakati nkutuma nkuwa obubaka kitwale nti oli Western Union tukukozesa ofuuse kayungirizi genda ogambe Kareem ngeera bwe namugambye nawe nkugamba Ruth agambye yazze amazeeko talina gy'alaga owulidde era ebintu byange wenviira wano ngenda bisitula mbadde nawe kisitula nkya naye ate kaakoze ako akamanyira akajanja naye ng'ojja wano weefuula mmanye nnyo mbwakutumye ngenda leero era wenviira wano ngenda kutwala ebintu byange wa Kareem genda omugambe ngambye oba kyobaki ngenda wuwe kufumba owulidde ssebo naate mmanyi obadde nsampitidde ensonga y'amagezi oba zzeemu ategese pati endala kumba ojja wano kunjasamirako omunyumiza ensonga za Kareem yangambye simanyi owetisemi emigugu simanyi ogenda gireeta ewange eyo nayo nsonga Ruth kwegamba okwagala okufaayo okubuulira ekirungi njasamye bwasamye saagala byakunfaako oli muganda wange ndi mukwano gwo so what Ruth, singa ebintu byonooneka tonkubira simu. Sijja kukubira. Bwe kiri? Sijja kukubira. Ate toddanga mukwegeredde bw'oba okyanjagaza emirembe ng'okyagala okubeera mukwano gwange. Toddanga mukumpoleza ebyo biboziboozi bya kisimu. Badde mmanyi wampitidde ensonga z'amagezi mmanyiira. Toddamu kunnyumiza oyo kasasira mu Kareem yadda nogenda sirengi. Nabawulira ng'ofunye embale mu feesi. Ni mwana gwa Kareem. Wanji mkwano. Ni kusaba ni kugama njaga kusula kona awe ni kwe gairida. Nunga ambo jaku nkubidango maze meeting. Nuta nkubida. Awa, si kulimba. Sabo nso nyue mwecho. Olabe li meeting li na kunyumiza ako. Wage na meeting. Aba saji ya bayo gira. Ne bayo gira. Meeting ne guwa. Ne wafo kumulamo kwa meeting ne wada mbiboza. Tenga tusuwa vao baleka eh. Leiko obanga boyisiza mu amaaso kitegeere. So kati by the time we baamalira obudde bwali buyise ne ngawo ne ddala kubira kirabe essimu zine essaawa bana abayaye babeera nabo abembwa bana amukkiriza okutambula ovaayo ne mbirowooza amawo ne ngamba kankireke kangende waka naye nagamba nze abutabaninaako buyinza
wenjaga yanenga ati njaga tabula mbele nga masawa nukvayo buvine tabula ni mwende. Ani natula au, ni ndohoze ni ngamba. Kuna msaja hii tatata wao mwana wange. Aha, siku hita wei, seyo mwana wange. Ninja omtume ya kwa gawa mula bako, no mwana na ina ya gawa mula bako, ni mwita na agana. Naka habanagi. Kwa Kareem, kwa atashimento omkazi wa oluto wa yoyeche itu. Mpaka anga chifunye tatele itu. Kwa mtoke na mga amanso njina hii. Kwa yuki debutu wa kastola kama kwa onzi juki za mabeka koo. Walo mkulu wa ngomu. Ya ina mchala wenga ilu uto. Kato mchala chilo sawa nga zari mbili chitundu. Mchala nga yu ya kayembe. Bafurume wiru. Ngo butale wuna. Babu gadi. Kato mchala gamba. Walo na ibafe wali wache ngulu. Inzo ba. Nga ikaye kakuchalo kwa mchalo ya inako. Kwa mtiguo mwiembe. Nibatambula iye. Na mchala olubuto. Abo. Nganaye kwari olubuto. Nganaye kwari. Mkutuka wali wa sabaka kayembe. Walai ya mungu mchala ya bama kayembe. Olimbe. Na ye paka kati. Mulamu wange na wasango ya mchala. Hawa uyanga ya gana wa mkule chichi. Ya mchala wakati wo. Uyugende vuti ya choku yu ya nezi juki ili yu story. Nangamba. Hawa chala noko yu. Utufu. Newe mbanzi. Kukula kati nze wenjaga ningu ngabati kati njaga tambula. Nze wenjaga ya tinenga kati njaga tambula. Ne waba, ne waba, ne waba vali ya yombejo. Ne waba keni ya yugedebichi. Na njaga lutambula, mangenda tambula. Katisho gamba. Tepa kuina kwa bufuna, buyinza, neme kuhite sawa zune oso bulo kuji. Nze na gamba, tepa nina kwa buyinza. To ina beda likirida. Ok. Nje wanjaga ije chentu nga ati chenja gaya wunga mati njaga laba Kareem. Mbea kwa njaga wala nja tambula oba di tambula nji jengula. Nini katitu chindekele uwe silikile. Kasito chingambi katibulichi munchi ilina mwono. Nengo mtu mga mansonye. Mtu ya kusonye data nja mta kusonye. Ni mama wa ansonye. Ate mama ya soko sonywa. Stove. Hala banaye kere ni nkubulire. Kareem waitiriza akamanyire. Ate katya. Okimanyi yaganze n'antuba ino likwano lya gino lino likwano lya ngiri Dennis Lisechimpi. Lijja nalo lisukunde buto mu Kareem ngambi yagala kusula bintu byo bitwale uwe mboge yagala kumwesi bako kumufumbiro. Bane nalitunide lyo nanga Slimane ngamba kati ono Kareem musajja watu agenze okulaba nga lino lye lirino okujja lyogere nange Ruthi. Ruthi, bwabanga Dennis yaze nakugamba inti nno Kareem takwagala uwe teyakulimbye gwate Dennis yategedde atya nti nno Kareem takwagala yo. Kareem olikusaidia yani iyo. Sagala tosi nikireko manyo, mvude li mpise gwe mkwano gwange. Njogeleko nawe mkubuli lebi numa. Tuse wano osinika manyo, sima nyweko vanya nebali. Omusajja wabata ya gala kubera nawe. Racho obo mwetungako. Kareem. Luta chia sobole funo omusajja omulala. Omusajja yena yena ngotandikwa kumwesi bakolwa mpakanti notandikwa kubera nawe. Te ya gala kubera nawe. Eh? Omanyibi ya nizo kukola. Olo, mugenda kubera mubulambu wa kulwana gana bulisawa. Kubanga takwetaga kubera naye. Okitegeera? Just chipiki ngo chiteke mbongo, nti olika Kareem teyetaga kubera nawe. Kareem. Linya Kareem sengo oliyogera mu ngo oli wa mukati bwa katono kwa kati kulino tatu kuogera ko oli muganda oval. Owulide. Wamba sasobola funa val. Vangu vya kusinika Kareem, inziza wakale sengali Dennis nali wadai oba obudde bwange ne tuogera kwa diolila ikalili na muku magezo kusinga gu. Njaba nae nila deno kwele vila. Kakati guwata ina ya dekasilu, ya domlema kusiyako. Ne studentia ne nzijanga ndo uzo sobolo kumpa kumagezi, kubikuwa tagana kubasajja.
Nzano kankubulire nsobola banga sina nkwana. Nesola genda nga netunga kubasajja nga bogendo bazungirako. Wetunze ku Valu, wetunze ku Karimu, ogendo bazungirako buzungizo choina byakola. Nzenja kubera opaka. Wendi kunanja gala. Karen. Nzano nina gwenebi kidako banneri jakono bakweli pacho nabwochise. Na yebwe ya daka tulututu. Kere ni gomwala alabiko bulonji bwatyo. Olaba kujine emyaka. Tonafuna yo ya daka lenzaka tobwe katikale tugambe kapigini. Kajaka kubukile kakusiye. Oba atlisti kakwate ko kabina. Nebo nolu kulengela baduka budusi. Bakuduka budusi. Olooza wana kwa galo kadie. Atatu damu kwa samakuli nyakarimu. Ilia yoli chigichili chiganda chosima chivalu. Choyo yongela angabu ya gala. Olia oli kukoza wale bakazi waba ganda bo. Oli mukwasa mambu nawe oli mukazi. Ruth, nkuwa ku magezi. Lekera ogenda nga wesi bakubasajja. Owulira. Obanjoza kitabikwatako. Obo buvunanyizibwa bwange. Owulira. Lekera ogenda nga wesi bakubasajja. Wesi bakarimu, wesi bak. Omusajja tusena okugeya mikwano je. Tibanange mukaza nesi bako munyambe tajja wange. Oswadde. Sagala kumanya magezi go. Kuba tolina muyadde yadde. Tolina chomanyi kuba sajja. Eleka faba manya ebya basajja. Omanya ebya sajja gana obulipire tebagala ndokutunulako. Lekana wadeto nzisa nseko. Ba mugezi, ba kuba sajja. Abata kuagala, nonyo msajja kuagala. Nzenja kubera opaka wenafuna njagala. Ngani ya kuagala, olabati wakuagali dem jine miyake mito jolimu. Oyagala kusoka kunjubu kabali oloza wana nonyo mukadde. Nema namufuna kumiyaka ana, nemba angesezo mto. Njia kumufuna. Yego okugenda ngozunga kubasajja tebakwagala obesi bako. Kati no nyawo kankubulire. Oli muganda woyendoza oba ye mwenda muleka na yono Kareem. Owulira. Yes sobola muleka ngenda mwetungako. Echo ngenda kigamba buli anansala maso. Oba mune okubisa ipande mbyeteke ko Kareem wange. Sigenda kudda mukuliriza muntu yenna yenna. Asamya linnya Kareem kabele gwenyabo. Mbacha ina na makulu, ina chumanyi kubasaji, ato damu na kumanyi, ambada mainjogela na mtu mutufu, chidabe chino. Obuze! Nadiva na yate gozugo wesi wako wesi vi. Ogenda wesi wako basaji, ate wako agala. Ato wanawonde sewe jio kumusanga. Chintwala, chinzunzana.